Na ulide Kahinda Otafire nga ataputa ebintu mu ngeri y'okwefula intellectual. Naye nga bya kidongo era omuntu yenna atalina magezi ayinza olowooza byayogera birimu ku magezi. Uliriza kino. Yagambye nti pulezidenti waffe ali innocent Kyagulanyi tamanyi bigenda maaso. Ensonga lwaki Abafirika oba Uganda tuli bwe tuti kubanga abazungu tebatwagala tukulaakulane. Era ensonga lwaki abazungu batulwanyisa kubanga bakimanyi bwe tukulaakulana tebasobola kukozesa resources zaabwe. Naye n'ateebuuza byonna yabinnyonnyodde Kahinda Otafire byonna wabinnyonnyodde naye n'oteebuuza abazungu batusiraanya batya obutaagala tukulaakulane bakikola batya bakozesa basajja nga mmwe bamuseveni mmwe bakahinda otafire abalina omululu nga tebafa ku Afirika ne bakola ebintu byonna byonna nga babikolera mu feva ezaabwe Kahinda Otafire muli bagagga nnyo mu nsenja vennyo mu ssente muzijjawo. Muli bagagga nnyo mu nsenja vennyo. Kahinda Otafire wasiba sukaali. Ebiseera siri byerabira. Nali nkyalina mwana mutoototo. Wasiba sukaali. N'osiba sukaali n'atuuka ku mutwalo. Kire yali kumpi ku 16. N'atuuka ku mutwalo. Nga gw'omusibye gw'omuguza bannayuganda. Ky'ogamba bazungu be baakutuma. Oyagala kungamba bazungu be babatuma mukole oluguudo. Olusinge bei monsi yonna senta abazungu bebazilia bebazilia oyagala kungamba nti abazungu bebabatuma mukwata abaana b'abaddugavu oba abaana b'Afrika oba abaana banna Uganda mubakwate mubasibire makomera nga boogera kubigenda maso mugwanga lyabwe nga tene mu constitution mwekiri oyagala kungamba abazungu bebabatuma okubba sente ezamalagala ezamalwaliro abazungu bebabatuma okubba sente ze NSSF bebabikola byetwogerako tubimanyi n'ensonga ze tuyimiriddeko bikolwa byammwe abazungu bebabatuma mujje muteba abaana bafirika mubata lwa interest z'abazungu ba interest zammwe in fact mwe mweyambisa abazungu okubawa amaanyi okutukiriza ebigendererwa byammwe okusiraanya abafirika abazungu bakozesa bantu nga mwe abayindonezi yammwe bakahinda otafire muloza tuli basiru tetutegeera wefula intaleki chombo binyo nyola muluzungu. Oloza tetubi tegera. Gwe Kahinda Otafire. Nga mucha ina mentalite bwetyo. Musimanyi Kyagulanyi. Bambi ali innocenti. Tamanyi bigenda maso. Ebigenda maso tubimanyi. Olaba nzembi manyi. Kati olo Kyagulanyi. Nzembi manyi nti sende muzibba. Sende zibibwa bubibwa. Kati sawa zino supplementary budget zizo. Tezigena mumwe. Zigenda kukolachi. Kuliko ne budget yedua lirelitariyo. Sente zivaisi zanga za dalilo zitaliyo. Sibi ya mwe. Chokamba bazungu bebabikola. Bebaba tuma. Bantu mwe. Mulekerawo mululu. Abafirika tujja kuterera. Tweta agumu kulembeze nga ayagale gwanga. Ebinebya magezi. Abantu muntu asobola koze sa magezi genga agenda kubba gwanga. Nga Museveni. Koze sa magezi gen manji mubye chisiru. Egwanga lifirwa bufirwa. Lifirwa bufirwa. Na magezi gako zesa mubi echi siru. Singa ya gako zesa kugeza ako kweja ako mzungu. Choga kate tuina kuruana. Mzungu tuina mula babu labi. Nga mwe mumu laba. Tuina kumwega hili ya nga mwe mumwega hili ya. Kasia. Fo mzungu tumu gana chimu. Kudamu kuleke lao kubawa buyambi mwe bisajja mwe. Feche tumusaba choka. Tetuagala buyambi mwe bulala. Tuagala leke lao bawa buyambi. Feguangali ya fetulie terereze. Alikirao bawo buyambi obututulugu nyamwe bisajja mwe tetuli basiru.